ye ngo tufunde kagoma emyaka anango tukarakata emyaka ogenda kutukarakata atana oveo ngo tulekini ye otuisa badongo tetuli badongo abana Uganda bayinza kubeereyo gworowoza ngo badongo bazze nabo kukuba kubanga bakimanyi sente mubye nyingi nabo kati bagamba budde bwa munyago obwo muguteyo naye temulemera yo abana Uganda kikye nnyo iyo bana basobaha nga ayinza kugenda mukalubu wansi eyo on his own nga talina n'omuntu amumanyi anyway nasinga akalubu gwe general mutabani wa president aline sente ne kukuvu ne mvundu ne zota tegera ngulie jezidi jezidi okiachi president Museveni twakwasa buyinza sikumenya semateka tuchimanyi bulungi ngu kati okola campaign bili eyo ne ya matabani u yes tukuwagira naye mutabani u titumuwagira kubira president we gwanga ngo vudewo obovawo tudako si mutabani u naye president Museveni obana salamu ngayagala amenye kibina akirekere mu ngalo za mutabani we tetujja kubikiriza era tukowora naba na Uganda kusinga nyo ejagenda wiki eno emasaka emasaka baba sombera bakara moja baba sombera abekagadi baba sombera abekisoro baba sombera baguru batadde ya mabasi amabasi go kusomba abantu elimu namaje a General Muhoozi kaine rugaba ayagara kukwata buyinza bwa Uganda ngayitira mukulonda akalulu tumusaba oba tumubulira nti aleke kumenya constitution yegwanga namateka amalala agagenderawo nga UPDF act kubanga in the past abamaje abamu abakora just comment oba ne bataraga no ruda for instance kanobogere yali mu parliament ngo representative wa maje ya abstaining akukuba akalulu ku term limit na kakanu achejusa achilogia obo mutaraga ruda kubanga hi abstained obo omunamaji yasalawo n'obutalaga ruda ne bamutigomya na kakanu nga bacha mutigomya kulwachi ono yo what is special about him kubanga omutabani wa president Museveni president Museveni twakwasa buyinza sikumenya semateka tuchimanyi bulungi ngu kati okola campaign bili eyo ne ya matabani u yes tukuwagira naye mutabani u titumuwagira kubira president we gwanga ngo vudewo obovawo tudako si mutabani u era tukohora naba na Uganda kubanga tujja kuba mukaru kuleka ngo salema kuwambe obache echo kirese nomuleka mu maje ayoganizinge ku ngali mu maje na offeringe ngo banzi jeko kikye nyo iyo bana basobaha nga ayinza kugenda mukalubu wansi eyo on his own nga talina n'omuntu amumanyi anyway nasinga akalulu gwe general mutabani wa president aline sente ne kukuvu ne mvundu ne zota tegera ngulie jezidi jezidi Utiachi. Naye mu kintu kino tulabamu kweyagaliza mu family
kugezaako kukola Uganda ekintu kyebayita obwakabaka obukama. Uganda kyeggwanga tetunaba kufuuka obwakabaka. Obwakabaka gye muli obwa Buganda, obwa Musoga, obwa Bunyoro, obulala bungi abo baddembe kubeera n'obufuzi obwesikirano. Naye ku ofiisi eno eyetukubako akalulu aka pulezidenti tetwagala mu byansikirano. Ekyokubiri tulaba ngu Pulezidenti Museveni ne mutabani we n'abamuwagira bonna bamenya ssemateeka n'amateeka amalala. UPDF Act Section 99 egamba ng'owamagye wanaaba ng'oyagala ofiisi ya politics nga ye bw'ayagala kubeera pulezidenti onaalekuliranga oba onaresigninga mumajengo ogaresigninga. Kiki ekyatasobola kukola? Twagala kusiima abakulu nga General Kahindo Tafire ne Alhaji Naduli kuvaayo ne bagaidinga eggwanga ng'ebyo ebya General Muhoozi ne taata we bye bakukuta nabyo si bye baalwanira mu Luweero. Baalwanira kuleeta demokulasiya ey'ekimemete seeyo ey'ensikirano ye ng'otufudde kagoma emyaka ana ng'otukarakata emyaka ogenda kutukarakata ataano oveewo ye otwisa Badongo. Tetuli Badongo. Abanayuganda bayinza kubeera eyo gw'olowooza ngu Badongo bazze nabo kukubba kubanga bakimanyi sente mubye nyingi nabo kati bagamba budde bwa munyago ogwo muguggyeyo naye temulemerayo Abanayuganda naye nekyatubagamba ngu kugendayo kumenya ssemateeka. Fe tulirede n'Abanayuganda abalala kugumizaamu nga tutwala ekitebe kya NRM mu maaso ate obudde bwe bunaatuuka kubanga NRM yasalawo mu kakiiko ka Central Executive last term mu President Museveni bajja kubanga bamukkirizanga kwesimba ku bwa pulezidenti kiri kisanja n'emyaka enaddako oba nga naayagala. Ffe tujja kugoberera decision y'ekibiina naye Pulezidenti Museveni obwanaasalamu ng'ayagala amenye ekibiina akirekere mu ngalo za mutabani we tetujja kubikiriza. Tubadde mu kibiina kino kumala ebbanga ddene. Nze nayingira mu kibiina 2005 nga nvudde mu kukolera gavumenti. Suubira obudde bwemazeemu ekibiina kitegeera. Nsuubira obudde ba pulezidenti wange bwamazeemu Honorable Theodore Ssekikubo bungi bebamu abatondako aba registeringa n'ekibiina kya NRM budde bungi tuyinza kukyekulembera nga Pulezidenti Museveni taliwo naye si mutabaniwe era tukiganye era tukowoola n'Abanayuganda kusinga nyo ejagenda wiiki eno e Masaka. E Masaka babasombera bakala moja babasombera abekagadi babasombera abekisoro babasombera bagguru bataddeyo amabaasi
amabasi gokusomba abantu amabanji gajja kuyitira mu Kampala olunaku olumujja kulaba jama enaabawo era ive nakakano jama etandise temujiraba mu tawuni jama etandise bagenda babeereeyo kulaga ngu abanamasaka bavuddeyo bangi kuwagira omunamagye nobukinaaba nga kimenya ssemateeka tusaba General Muhoozi tetukuganye kwesimba naye va mu magye ojeemu va mu magye ojeemu olabe politics wefaanana nga toyambadde uniform